Uganda, Byogere. Chaliko kati gwa ino mpyago yakaba sainolo buto. Ikisoboka. Omukwano oguli wali okugumanya. Kati atoka omukwano ogwomu pia gwa kulumyo oli kulagambo naye je uche wasula nze nalonda. Okitegeera. Naye nga omuntu yenno omutuufu ina kutula wansi n'omanya nti oli baba mazena omuntu emyaka etaano abaine ensonga ayita muzaalidde. Mpozi nze bwe ndisanga omusajja owooku n'agamba mbu nange mbadde Nabatanzi aganya okunzaalira. Omwenye nazi nja mukwata mutwale mu ddwaliro. Oba sinakini nzeke nja mwewera eddagala. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Oli kumukutu gwa Uganda Byogere yonajyo sinzira okubatengo tulaba ne bali nyewe bali ddala nkubiriza subscribing okushareing okommenting asako nokubonyesa enjira ya Uganda Byogere tugamba tuli nawe mu bulimbeera eyo kusanyuka eyo kugatirako kwechi chobadde tomanyi nose okwatengo otanikira okukimanya ze kakalaamu the answer anakola tuli mu machi ndiye mulo mwetu sinzide niranga tuli nensonga aje tulese egendo okubatenga mulungu lwako. Nino mwami gwe nega seko nako olwaleero Duncan basinga baba Duncan ni emitiana Duncan ni emitiana okera biranga tuli fenna atera baba de emitiana buliboka biro tabanze olubogenze ku Duncan mulala okay owange omusajja gwe muhagamba gwe mwaleete ebyama bye Lwasa owe Masaka ne mumvumi amalo ne mara basubizo batu wala mu koti basiba naga tajja basiba yazze mu naleetero bwino mulala ku mtu gumali muwolereza te mwaswadi Nabatanzi yaga mbetazala, Nabatanzi yaga kumkasera kana inakuwe kuwekwa ata, ngabi Masaka bamuyambi, bamutwali kumusawu, abayambi bafunedagala. Temusu wade? Kansoke na musenyo kubali kumkutu guno, mwebali nyo kubanga mungo verede nsonga, ate mwebali kubanga mufayo kusubscribing. Ama nusese baga manti, chintese za mungalubindi, ama soga afu nyechi zimu. Malambulu nji. Muzikili zeneba za msajja kakalaamu, nze mpanga dena wa ntubanja wako la media. Naye mukulu kakalaamu yanzikiriza munaganda Duncan jantukole msajja so kuntu alako mu kamera za TV ngamba tula wamukole anga jatutukole ne tukola era we navao sebo je wantu wala je banda banenvayo yes ne bampo mule mu TV sazu ku TV kwenye ku moon ka sazu na ku moon kwa wakuba simu em baga anti yeze Duncan be bankubira bao baga anti Duncan jangu nenzija nenkola era kati bo bala ku Go TV kwendoza ye she singa so kati sola kubanga nkubosa masa sola kubanga ompita ningani labo ompita mba nno kudukira mkubagwa musomesa kati nze lono ompita ngaje atukole ku radio radio by the way bantu banyane mkwane ko Kayz yagalo kola ku radio by the way mkwane je njuno abali ku TV bagamba ekiroto ni yale umusajja mulaba mwita wazula amazima aina chano ye itambula nyo ino kola mu yakunonyeza yangamba nze kati bulyo chimunchi kozi kyembula yo kola ko ku radio ne radio sagala nyinji njagala simba kanawi amazima andi yo program zawe ali freestyle ko gabira ku radio no uli emirembe zeke nyinji uli zane mpulire emirembe kati walamu ngatuze yo ku mulamwa je tubadde manyinzo msajjo saga mwogera ko kwabo mwogera ko ne wali omu kwaba bagamba kutwala mu koti sina buzibu na koti omuntu yena yena bulibo jama zina genchima kitegezo mikira genchima jino kolachi ate singa naye nyinti taga tumwogere ko singa tabira mumuchi mu mawulire ateka diemo mukubenga yasiri sebu sirisire kana omuntu omukuru bagamba bati omuntu omukuru yakuzibwa ngo ina magezi bawo bamukazi bawo ne bwakuba oda mundu unafuka mena nomwe tonde anomuga bansonyi we sija kudamu naye buli bodda mu public kitegeza naye wa dembo kudam public okitegera kati sawa zino Nabatanzi alingo musajja yali kitegeza kwechi Nabatanzi alingo musajja lwansi anti yasiri sego chikamu chode cha Nabatanzi nti naye Nabatanzi juza watu wauli yanga batugamba nti yagamba nti na embo mwami yali tazala era chi single lu malwasa manyi ebizibu byenseno bera bwebiti Mzee Buyenseno waliwo buliboya ukana no mukazi wana ukana no musajja ugenda kule musajja mukazi agamba musajja gwa ito malako wo mukazi na musajja omusajja na agamba mukazi gwo ali na bukalu bichi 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 ebita ina makuru ebyo nabo bisubira ngo bafumba busasi oshegera naye mbude buli amaze emyaka 5 wade to biraba rasa mugano gwali yao mugano wango we masakanze chamugaye chintu echi alimekwe kwa samuntu nti gundi tazala oshegera omuntu yena batakuzaide emyaka 5 abatalirwe de kuzalira ate kakala mtumda nga kunenya muntu nti lwacha zalide muntu ebisale bisinga muntu aba wechizibu tetoyogereko sirikisi ebisale bisinga muntu bwamali myaka 5 no muntu kakala mu katamu zalide kitegeezo muntu abaye nebizibu biye kingira gwalo atazali ataga kuzalira mugaga
Odo mukazi gosa antaga kuzali amugaga. Batono. Buli muntu aga kuzali amugaga nebo osanga omukazi ataza de mugaga. Mwake nyine mukwa ato musgaga mutwale musabo oba mutwale wa pastor mu musabide mulabe kigena maso. Omusajja aga maina abana 18. Waliwo go basiba abana 18 bonanga basibi basibi morovanga mugaga. Yabatwala ku DNA. Okiriza dia bana 18 basibulu ku basibo mu. Sija kuchikika kati kako nnyo muntu nze nno mugaga gwa manye wa femitiana. Yeina abana musanvu. Mubana musanvu ageno maliriza ngomu ye uwe. Nibeddala. Kati so ebintu ebisinga tuleminga bisi banyo ku muntu. Maya tena ebintu byokuzala. Kali nze nnaga fenwa tumaze na emyaka 5. Nite tuzalangako. Oshegera. Ne tetuchitesa nkumbuka tukolechi. Ebintu byokuzala kuba kutesa. Bakala kalambi na yafe tugwira obugwizi. Ne ebintu byokuzala kuba kutesa kalamu na otesa no mukazi nomugaba naye tuzaliye ku mwana. Mukazi nga mtu akiriza muzale obanga takiza mukolechi. Chaliko kati gwa ino mpyago yaka wasaino lubuto. Ikisoboka. Omukwano oguli wali okugumanya. Kati atoka omukwano ogwo mpya gwa kulumyo oli kulagambo na je uche wasula nze nalonda. Okitegeera. Naye nga omuntu yenno omutuufu olina kutula wansi n'omanya nti oli baba amaze n'omuntu emyaka 5 abaye next abaye n'ensonga ayita muzaalidde. Mpozi nze bwe ndisanga musajja ow'oku. N'agamba mbu nange mbadde Nabatanzi aganywa okunzaalira. Omwenye nazi nja mukwata mutwale mu ddwaliro. Oba sina kye nzeke nja mwewera eddagala. Olina. Jacob atagambanga. Kati kankubuuze. Okuvaayo mwavaayo ne mutandika okukola criticism ku Lwasa. Walize mu musinkana. Nani. Lwasa. Nakugamba ati. Wana ngamu lenzi gwe bakuwe kye misana. Yakugulia mbere. Ngaga abantu oyogedde bya mawo baga kutendeza. Just abala bango omuntu kwe gamba ya tuke sana atula nanga kati osina kya mukole. Kati nze mmundu wasoge na kunkolera ki. Tuina. Nimono kana tidanka ni kubala Lwasa. Lwasa solo kusiba abaya gadde. Oshitegeera. Kwa buli kimwa kiina sente azina sina bakanya konti simugaga mugaga ina sente ati waamanyi erinnya okitegeera buli kimwa kisobola naye ati toyinza very mubanga usibe ku osibe omuntu ansonga nti gwe kenyini oyagala bakwogereko omuntu atayagala mwogerako tajja mawulire omuntu gwe batayagala kwogerako abeere eyo nga balimi walobuddeko ku mulimi gwe tujja ntuga nti ono omulimi wa kamula liba naye tumwogereko yakoze kino buli ajja mu media gwe tusabulira mu media gobo jamu media tukusabulenga tukusabulirayo okyegera nzikati mbade nsabe kintu kyumuganda wange owe Masaka akori akirize kintu echi akirizente omukazi omulungi yamuva mu ngalo yagenda yakola ki nibo ofira tosola ku malalo atera nibo oli mwavu nyonge njale kuluma amatanega yi katoga kabira amatodda kuduka na okola ki nokula baba oli na batanzi yagenda muveko kasa wafuna mpya todda muna mwogera ko atoyogera ko wacho mtu liwo mwogera ko kitegeza uwe bakane kyono simu kaboti kulumi kubanga gamba ati yagenda muteka mu apartment je yali yamuteka agenda okuddanga ebintu byonna yabijja mu nagenda munaku anti genda bibali bamu nagenda nabyo nasenko nagenda nabyo kakalaamu omukazi bobo mugulide ebintu wakabi babibia sibo kiri abya mwe babiri bibiye kubanga ite ya muwasa go wawe wasango kwanjura kwa Lwasa ono yebali ono kati ya mukazi wo mutofu baya mwanjude sibo kiri gwe mbulia kwanjura kwa naba twanzi kwaliwa kati ato mukazi omusanze muzigo zgo omongedde ke ebintu ato obiba bibyo tiba bibyo koyee oba mchi ari no munayi no mukazi yaba kuchaza wa demogande yose jja kuchaza kaino lwecho anti yali akoyo kumuli nyirira owange nga tudduseeko oko katono mbadde ndi wali eri wemba sanza awonga muli mukwege yage yamu singa mbadde muyimbi singa nakutedda Kayz ne mukuba babadde mulutalo ne fulufika namulabye ko nga avayo nayogera nga gamba Kayz nga mugamba musime Kayz yageze nakole ekizibu najja nayogera na disinga big eye ku live on TV ne mba sanza wali eri mwesu wanta mugamba singa mbadde muyimbi singeri no kati nze nabantu benjo kugamba kati Kayz because ku TV nga nze nga gwe ashitegeera naye nze nekintu kimu nze nnaka respect kempo omuntu wade tuli mu media oli a big eye abaddewo Kayz wali ne big eye abaddewo 20 big eye weze miaka 12 mundongo yemuno ochimenye nti ajiwezeza kitegeezo yino nga tona bakola kintu kyonna va kubona basendi abaasimuuka omanyi basendi bo baasimuuka naturally ochitegeera sendi ye kintu kyabayagala wabatudde maaso ga kamera bwati abayagala kintu kyona sigala nga bakola ki nga bamwogera kwe kinamusigaza mawulire kuba sendi ne bomugamba kunyiga muntu oba kumukuba jinja alimukuba naye asigale muki ochegera kati hata yo si Kayz
nilo kwandika ne Kayz wagenze bwatyo ochegera nti basajja basajja musajja katinga sendi boba asimu kate bachaina yeta chaina cha kufirwa ochitegera yasalawo yasalawo kati bwe kizze ye wadembo ganti kino kibine enze kene meddeko ki nyanze siwagira muntu kudisinga muntu ku kamera obulira gwewe kwasa Kayz ye kayeka ye olaba bigi aichi yabadde wakanira obanne kibade baliko ye yadeta Kayz yabadde ko kunsa bigai babade yabadde wako bawakanira kifo kibamu wa muuma sibo kiri nganze naliwo ngabachimuwa choli konti ate nasoka ye fula vao ko choli konti bana balinga abegobye bako mauka seraka sendi nayi singamba deke nda kubuza choli konti Kayz obamu mukuru sendi basinga abauma mageza baba bigai kifo basebo buli omu basebo no mkulu azine amini bakubo ono mutakube ngombe muzizza cho tonzem big as ani Kayz ne sendi basinga bauma bauma uma yo manya bayimbi abalimu mwe muli bamisa kisema kula eh kadi gwe sendi atayimba ko de kadodi ampazo te yimba ko de kadodi osinge bali jinze eh manage tayina bya manage nze mbule chintu cha manage nibwa ba managinga bala sendi yegwa Gwemburi ayo bya manage nze nebisigalawo buli kya manage yakigwa nibwa muyimbi yago katika mabuze danka ntetu yogere koko kunsobi tusirike busirisi wali wensobi ate wali wechisuka kati basendi ate bolusi basuka sendi asuka nava ku mulamwa sendi amwambali ano yavumya jako bao nenda banga akuze na iyi asigadde wansi ochegera emyaka jigenda yasigalawo ngalo za chale muto onfuna ane ebirungi tubiyogere ko nebitukole ki ochegera nze uma nganze Chati kwa atira inoota jagala ulimu yimbi. Sirimu yimbi. Na yu si jagala wansonga. Bauma watafude kubayimbi batandika. Befude kongabo. Nze natula kumacha indaba sindi ne nani? Ne fina. Ngabaga mbabana wabade gulu siwa yimbi. Uloku baba gende gulu fina tindu watabira gulu wa misasari. Bulikasira abede gulu. Na yaba genze kusoloza. Tasa kila bane na yaba soloza buchi. Kati ateba nebe yoku bidomulanga bagende bamaze mwaka mulamba ne mieze jugwa mte bakola noda ku TV nti abasiba yimbi golobolu milira music industry obo obo go jikunyula mbukonyoza kati elinyo lya Kayz mchali agalo wa musonyi kwa umulabye nze Kayz mukwano gwange by the way muntu gwe ntule wakaninda ba gwe ntula ne nkubuliriza kati Kayz mulaba ochegera so Kayz bya ino kucha ino kola muntu yona cha ino kola manyi buli bobanga manyi Kayz nze nzikiriza Kayz ya ina kati bwabali ile kati ya ina kati ali mukufutuka kati wa dembo kola buli chimu chakola chi ochegera so lebo akola tugamba uje bale ko tata ochegera so kati nze mbade ngamba nti bigai ne umayo mweterezi ochegera mutegere che bayita abayimbi mwayiso na abayimbi nimba we mtwalo 10 10 10 10 naye nagenza kuchuliza nga mwafu buli mimbi mwadamu ino mwe milioni ya sene mwade 10 10 simanyi ko chavude ati bache yongera yo bali soloti agomalya gansimbi ga agomalya nsimbi ga fina masenaze ne bigayi never ne wakati kaka kakundi katika izi ya dance of kakundi manonze manyika twalo byembanjogera ko ngande eri bali nga kuchalwa nze biga chaliwa kazimba so amkuba direct nenga kakundi kawe kali yao kubanga kati bibo wandika biyamba cha bayimbi kubera bumu butya gwaka nyinto bakiriza kuba bumu abali egulu ngenda le baluma agamba siwa yimbi ategwe gulu tovayo be balimu ati bibawandika ago na mali ansimbi era somena government ya fecheri ku government ya feri ku bantu mukuru jeje baba muzei salari ku bantu abafere bali mukuba bobbi kati bali mukunyula abasajja balaba tebaso kubanga baga ntuli mwe mitwalo 10 ne bagigabe 10 singa bagabeji kati bagabe mu wakade bali mubba wa 10 10 bagenda batambula we basoloza baga ntwa tese ogena mulizanga ogena kumaliza okumanyanga bagamba oli akusendeza bayimbe zigena fuluma ogena malizanga bagamba ahetu aziba wandika mune tuzibawa ngabali obumbi 10 bona bana nabamalama anyway mukutu gwa Uganda byogere yonaje sinzira okubate ngo tulaba wabadde we nsonga kipale twagala okusoko okujjawo nze kakalaamu de answer kubiriza aina business enjawulo yateka we number 1 sawo solo okubate nga WhatsApp inga bano okuba ko nsoko kwata tukwatagana kubiza subscribing okusharing okcommenting asa kono okubonyisa enjira ya Uganda byogere danka ni business nze na business na business omusajja nga tayina maanyi nga ekisumuzo kya kitono omukazi nga tayina mazi byonna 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 amanyi ng'ekisajja kugeza ku kisumuluzo omukazi oyina mbonna makula byonna mbiko mbirudde mukati mpezaamu emyaka ebiri wenakwetya abayimbi benkolako toogwe wenakwetya abayimbi benkolako tootya nina byenkolakaawo kubanga tulaba balina amanyi ag'enkizo
Nenga mbebaza mwebale nnyo kubanga mugobera kakalaamu ensonga nga bezitambula muzigobere. Njya kufubiranga yino akadde tujye tukuchalire kumba. Ah gwe bofunanga kadde. Itamachi ndi makona amanyiwo mukati. Nebo nsanga wanatisoo kunyumiyamu ntula biche bitambula Ntumanya nsonga zonanga vizige na maso. Kale, mwebali nyo mwebali didala makona kukamera ata kumira pera kukumire. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.